Erinya lyange mbe Kizito William. Obadde osomera ku Bishop's West. Mukono. Yeah. Ebibuuzo byali bitya? Ebyambeerera byangu. Naye nasobodukola. Ofunye points me. 9 points. Mu English. Nafunye mu bubiri. Mu math. Nemfuna mu bubiri namo. Ne mu SST. Mu bubiri. Ben. Aya so. I can be a pilot, but I want to have they discourage me. Why? Everything is possible. Because they think that I can't. So, I got a kilo of the killer. I'm a doctor. Gwengo mzadde wawulira otya amawulire egavaayo nti Kizito afunye obubonero 9. Nasanyuka, obutuufu nasanyukira ddala. Nze namulaba nga mwana mugezi. Twasanyuse nnyo Kizito okuba nti yeyasinze mu Uganda yonna mu baana abatuula nga balina Cerebral palsy PLE. Ng'omwami kati agenda mu senior 1 Kizito. Biki by'oyagala gavumenti etereezemu mu kusomesa eri omwana aliko obulemu by'olowooza nti singa biba byongeddwamu osanga okuyitako kuyinza n'okweyongerako engeri gy'ogenda ku ddaala kati erya senior 4. Amasomero agamu mpulira tebagiriza abaana baliko obulemu. But if gavumenti esobola okuzimbayo kale constructing amasomero agafe but ogasivevika naye n'abaana abalala abataliko bulemu kibeera kikuwa kaleki okola n'obasinga otumula okola n'olaba nti nawe you are merging with them. William omutwala ng'abaana abalala ng'abaana abalala era nze sirowooza nga nako nti awakati nawe omwana aliko obulemu. Ekikopo tasobola kukikwata era n'amala kikwata kya yenna ayinza okuyiikana. Naye anywera mu kasekeke naye ebintu abyeyoleza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.